Taswala, ya nabira atia kala Museveni taswala Museveni ya inobu vumu Museveni ye musajja asobola okwogera ku mutemu naye ngate naye mutemu oba ye musajja omusamize asobola okugenda nasaba akasinda we babuulirira enjiri ya Yesu Kristo ye Museveni wabula byonna ekyasanyusizza yono Ruto atandise okwewakulira eminoko gy'atagenda kusobola kumalako najjo kubanga yakoze statement n'agamba bannangi mwategedde ono ye father of simanya biki ye great father of East African region oba East African Federation n'engamba Ruto ononya lunakutta Ruto ononya lumbe lugenda kutwala magombi kubono gw'oyita father wachimwise lwabo kadendi abasinga obukadde naye nga yatuuka okusinda parliament namba nga alwanyisa myaka n'atuuka okukyusakyusa obuzaale bwe n'alwanyisa myaka gw'oliko gw'oyita omukadde Museveni ekigambo bukadde kimuwunyira zizi ajja kubuuza nzenzaala nnyoko nzenzaala kitaawo kitaawo tomumanyi waba jjajjaabo tomamanyi ompita otya simanya grandfather wa East Africa. Choga mu East Africa nanzi nsinga mu obukadde. Ye mwana mwenga mumanyira. Omanyi mu Uganda abafa olwa age limit. Nanchusa chusa emyaka sagala kadi omanyi abafa olwa age limit. Omanyi we yazinda parliament na umisa bazaka ga kondi just lwa myaka je kuwakanya buzaliro obwe. Kakati munnange Ruto munyando muvunu lyo utambiro no mu Swahili mu Mugambi mu 7 ekigambo myaka kimunyira sisi ere pesa yanyize jam tachiddangam olulala ontayagala muita mukadde kubanga alinyango omusezi atayagala muita musezi oye mu 7 kakati oddangam no muita omukadde arendo ye alowoze soba mu wachiti kumbe bamulangira bukadde Museveni ya rozi zanti wa mwachitiwa. Kume wa mugamba kia chitaji tafaku sengi jiru. Wankindo ba geroru. Bawa ile mirunji walioko lepi East Africa. Wumula burunji osigase chitiwa chogo atata. Kalipote wama njeno pia tukola. Tewama njende yote jiti asuruka. Museveni, urunako uruwariru. Alinga ngoru goyo uweru. Uwewa kubidemu buloka. Jikichi, asuburo okurutukuza. Jikichi. Asobola okwosa olugoye bwe bakubiddemu bulooka ne lunyirira ekyo nkibalekedde otherwise yense yeekolera itongwa tusimbudde sekulu mmando wakuno bwe yasituse okwogerako eri abawagizi ba Ruto oba eri banna Kenya abasse okubeerawo ng'abajulizi ng'omwagalwa waabwe Ruto alayira sebo Museveni yayagadde okusomesa banna Kenya ebyenkulaakulana Nayagala n'osomesa ba Ruto ebyenkulaakulana Ruto abadde mu gavumenti ya Kenyatta era nga myaka 10 gye bamaze mu buyinza enguudo bazizimbye amakolero bagazimbye abapoliisi basula bulungi abasomesa basasula bulungi wabula ye yayagala okusomesa bali ebyenkulaakulana n'engamba wuno omugumba gw'ensoso okulaba agab'eddagaali oluzaala Museveni okera kumakya n'oyogera ku kigambo ky'enkulaakulana n'oyagala okusomesa abantu ekintu kye bayita enkulaakulana then tolina njawulo yadde n'akatono n'omugumba agaba eddagala ly'olusaalo bannange liba linaakola ye lwaki teyaliyeewa nadda wali neyerera ejjanga namwandu agaba eddagala omubuuza bawo yafaaki bw'oba ogaba eddagala ly'obutafu bawo yafaaki namwandu oddemu kugaba eddagala ly'obutafu eriwonya obulwadde obwattabbaawo namwandu ogaba eddagala eriwonya obulwadde obwattabbaawo nti wali luddawo omugumba wuno sewe yabadde agaba eddagala lya lusaala ali mu kutivi alanga bye bano basenga tayipu abagamba mbu simanyanga tutegeseewo omusomo gw'abakulu ogunaawangaasa obufumbo naye nga tafumbirwa n'omubuuza ogenda kutuwa bigambo ki ebinaatunywereza mu bufumbo gwe ng'omuntu nga tokumbirwa ogaba otya eddagala ly'olusaalo nga gw'omwana yakubula
Namwandu weereje chokugaba eddagala eriwonya olumbe ate olwattaba luno otuuka n'okuyitibwa namwandu. Kadi Museve osomesa ekiba Kenya. Osomesa eki bannakenya bokeera ku makya n'ogamba nti bannakenya njagala mbayigirize ebyenkulaakulana. Iyii, nga ndaba kiba tekigatta. Tunuulira Kenya, otunuulire ne Uganda gy'omazeemu emyaka 36 kubanga odaboliza emirundi nga 10 banno emyaka gye baafuga. Kubanga Muteesa asooka 62 66 myaka 4 Obote Muteesa 62 66 myaka 4 ya Obote esooka n'ekulembera Uganda okuva mu mwaka gwa 66 paka 71 myaka 5 Idi Amin Dada nga 2010 nakulembera 71 paka 79 myaka 8 Yusuf Lule nakulembera Uganda emyezi ndoza nnaku 6 plus myezi gyali 2 netujja ku binayisa nakulembera Uganda omwaka gumu netujja ku Obote 2 nekulembera Uganda myaka 5 netugera ku Tito Okello Lutwa nakulembera Uganda omwaka gumu okuva eyo mu 86 paka olunaku olwaleero Museveni gwatudde mu steering gwatufuga obumbula emyaka 36 onaatera okukoonola emyaka 37 katubale lwabuno obwetwase mu mwaka gwa 1962 72 banno bakulembererako emyaka 24 gw'okulembedde emyaka 36 naye Uganda terina weyabadde erinna ng'enfudu gye batisse ebbaluwa nti gitwalire omusawo mangu mangu ajjanjaba omulwadde atufaako egenda tuuka ddi omusawo asobole okujjanjaba omulwadde leero omulwadde oba omukoledde ettima kumutta kakati afuze ebbanga eddene mu Uganda nga talina kyagikoledde ye yagenze okusomesa ab'e Kenya ebyenkulaakulana kibeera nga omwavu manze yeekolera itongo okkeera ku makya ne neesitula ngende wa Sudiru musomese be bakola ssente kisoboka z'omwavu nganze itongwa nkeere ku makya neesitule bukolokolo paka munyonyo ewa Sudiru nsaba appointment mugabe mukama wange nsaba kwogerako naawe aba yakatuula wali ntudde wano mugenze kuwa ku bukodi okukola ssente antunuulira nankereka n'aseka n'agwa n'eriwiti bw'aba tannyambye nankubungi kakati ne banna Kenya batunuulidde omusajja ne bamukeneka kubanga abasinga Uganda bakimanyi abatagimanyi bagiraba ku TV abatagiraba ku TV bagiwulira ku maradiyo myaka 36 agenda mu 37 talina kyakoledde Uganda n'ekimu wabula yagenze eri abasomesi ebyenkulaakulana n'omusiru agaba ansa